Mwepange pari kati. Mwepange. Gaddafi yaga ukule nsimbi ya wamu. Gaddafi yaga ukule majaga wamu. Gaddafi yaga ukuteka sende mu science mu Africa mu. Ni technology. Yeah, that was the guni chiloto cha Gaddafi. Nzeli pan Africanist ni sifaku pana abejita. A student wa chihura nkuba rachimika nkamuhayu. Mugene muno nyele zieko. Mamita nkamuhayu rachimika. Black African. Oisegiri. Kati mwemu kwa la mutia. Kati fetu nabe tutunulida. Fetu nulida gini tuwi inji. Ndi onakumye vaccine ajikuwa msole sole. Goina musaba. Oina kufuka mira. Chokane eza mweze mwina. Nema na science mambu. Bayi nzo kutiwa. Nze kugandu mgele mtu nge story ya Magufuli. Mwewu ze chibuzi ya Tanzania ngati baku nkumuka nyo. Echo mgele mchibuzi. Madagascar mchibuzi. Mujenga mbibuzi. South Africa, bana science wa bata andika. Boma ina kati vaccine na soko kuta andika kati. Unteke, Johnson and Johnson yabe gasi yako. Kati go inachi. Echa sa Gaddafi chiechu. Tewali chigala. Chechamu tuwala. Kati bafu na agabu. Mwegate, mwele wamo, kula majiga wamo, mwele sete ya fe, genzito wa, iba gamba, Gwe oyogundi profesa waina muti kako na majiwa kumuku uma. Profesa waina musa kwa majie, kumuku uma. Oyo profesa uli. Ama zungu kwa waza nisi. Profesa na wafi. Erono president, na ya agumia mutuwe. Agumia mutuwe. Nze cha kubuze chibuzo senyunga kuredi ye. But wameka hapa unye COVID kati bagenze mudwali. Have they made that research? Bayitirifo. Research bajikoze. Bayitirifo. Tebanajikola. Tebanajikola. Kakari kwe senyunga kankubulide. Mwabafrika ni mwikirizamu. Nze mwikirizamu. Yuko kiliza. Ani zeka, nywechigaji. Nywechigaji ingo bera wana kusanitiza sawa bili mwenye. Bino sanitiza bio, bili scientifici, kawuka kata. Nye kubuli ya ombili guwa kubwa immune. Nze mitu yendi ye waka, bianja ulu. Nze niku viachi duga vu. Leta antanga uzi. Mwana leta bombo. Mwana leta gundi katunkuma. Mwana leta gundi katunguru chumu. Mwana leta gundi ati anionu. Gundi nini yugira koko kujya kere bombo na ini ni yumo ebwiru babikoze si ulivya chigamba ni kuchifirika wali we miti ebiri wase mujogera miti emiti ebiri joge mujogere omuntu lwachi government za Africa zogera ku miti eji ebiri miti iki bajimanyi miti ebiri omululuza nkubuzize chihuzo buchia COVID ya jamu Uganda bantu wameka patagenze mudwali Nenga ba wanyi COVID. Echo chogede mpande yo moyo. Soa sani chogede. Nenye mpande yo moyo. Gweba kurumba kuredi yo. Neba gama tada kuredi yo yo. Atukoze checho. Omzungu ya tabuka. Buli wamu ya tufugira u. Buli wamu ya tufuga. Left right. Center. Tuliba dube. Mliba dube. Ali wote kuzeva kuzeva. Yes. Ba Gaddafi baba kuwa. Magufuli ya wede. Madagascar yaba dagi enda. Watake. Gomaichi bako na hibidi ya be Kongo gwe. Omaichi bako na hibidi ya Kongo jabikula. Omanyi Kongo wachi erimwe ntaro. Kongo erimwe ntaro wajiba. Emitije Kongo. Jejitu wobu lamu. Emitije Kongo jitu wobu lamu. Emitije ya Amazon jitu wobu lamu. Kasisa if we encroach kubibidi ya Amazon. Ne bibidi ya Kongo. Oxygen ya agenda kubula. Ali gena mu China. Bama nino kweti babu nubuguni. The Americans, North and South, wonane Central. They are relying on Amazon. In Africa, we are relying on Congo. Ebida vya Congo. Ani zi nkubuli. Ketutu inabibida. Mama wangu. Kulinga tu kakanya. Ketutu inabibida. Mumato mede da. Aba China wabaki ya nivono ne wabu. Baje wamu. Aba China bayo none wabere bagiye wamu nemba wento bazi kubanga eje gambi eje to ufunya kali oluzani musiru
Naiga yakola omulimu. Mama wange Naiga yakola omulimu. Nandi sengo omutu gwengige. Huh? Yes. Bano we bakugwe sele. Kubanga ewabwe buli chimba chisanyawo. Omukka bamanyino okumala ebbanga. Korea ne China. Bamanyi ekiseera kituuka nga beebikkako bugundi ku mumwa. Buki. Ng'empewo gye basambi. Ngambi. Kakati mumwe gye bakoze obubi buli kimu kyonoonyi. Kakati entobazi be bajja wano ne bazikolaki? Ne bazitwala. Ne bazitwala. Bazikozesa ki? Ati bazimbye buli wamu. Olwobulamu bugenda. Olwobulamu bugenda. Obulamu bugenzi. Ani abagambako? Ati wali. Bwe bava ewaabwe ne bajja wano bali mu ntobazi ani abagambako? Waliwo ne waliwo baali balimira omukyera. Kati ndabawo simanyi bizimbe. Sei bazimba biki? Wonna kati tewakyategeerekeka. Wamma. Wamma entobazi. Tetukyasana mukka mulungi. Kati tusembye ebiva mu gazimbe gaabwe bitokote. Bagenda egundi eruweru. Kituufu. Ne bagenda ne Sembabule. Abakyalina. Ate nze nkubuulira. Luweru ne Sembabule bikusapulayinga oxygen. Nze nkuleetera muyino. Luweru ne Sembabule. Supply Uganda oxygen. Okakasa. Ngugambi. Nemugenda. Yes. Nemugenda mbibira bya namanvu. Namanvu libisana. Bani abaliyo. Jajjawe yaliyo. Jajjawe yaliyo. Ha, wabula. Kakati temukunya. Nemujja mabira mugatwala. Kitofu. Ono yamara okwone wabo azze wabo. Waliwo yazimbya wawasoka. Kugamba bino ebigambo byenjogera. Kigeza makati ebazimba. Kakati COVID biwero. Kino ekijja kikambwe. Ono COVID biwero. Ekijja kikambwe. Ate kutiisa. I'm a Pan-Africanist, I'm telling you, we are supposed to deserve our natural resources. We are supposed to kume swamps and a good is a mwezo. Orine chidu yoga, echidja. Unoti sabato kusula mayunga. Artigari, echidja chichimu. You are going to lack oxygen. Oxygen ya gina kubula. Oxygen ya gina kubula. Mwina sende mekamu, mwaza kucharomba. Mwina sende mekamu. Masikini ya wasabilizo, usabiliza vaccine. Kakati mumusanyiza obulichi muchi wadde abachayi. Bulichimba kisanya nga mula. Kino mize mwoyo kukyogera. Kubanga nyumiru wa Afrika. Kati namwe ne mukoppa ekya abachayi n'ekyo. Enjazi muzikuba muzimalawo. Waliwo enjazi zimutalina kuba. Kati environment. Muli wa. Aba environment where are you? Nze nzibula bantu maso. Ba environment bali wa. Baliye uwo. Nkutide. Ekiddako muganda ngekikubuli. Baliye uwo. Ono COVID gwemuliko biwero. Kasita owulya nti Amazon ebigenze ebibira. Eye Kongo ne bigenda. Ebyemmwa bitandikako dda. Tandika okusima entaana. Eyaki. Omukka gugenda. Omukka gugenda. Mulina ssente mmeka. Ne vaccine nga muzisabiriza busabiriza. Obubbi obuli mu Uganda mulogo obumanyi gwe. Obukudde gwe mutuuka n'okwebba omukka ogw'okusa ne mugwebba. Katonda gwe yabawa muli mugusanyawo. Ogwammwe gwe mugiyingirira giyingirira. Museeko mugwebba. Ne ssente ne muzirya. Kakati ate olwo. Onkanze. Guno oguleetebwa nga gukoleddwa. Kati n'okunyumiza. Ani ng'agubba. Kakunyumizeeko nga munnange. Oba oyagala oba toyagala. Buli kimu kirina obudde bwakyo. Fetuli batuna abogera balubwa. Era ne byenjogera abamuti babifanako. Tebini mu makuru. Tebini mu na makuru. Wesigye. Nenga bajjajja fi batubirirawo. Bayiwawo omubiri. Bayiwawo ki? Omubiri. Ono wuli ekiralla. Ha? Nze kubulide. Mumuti muli COVID. COVID. COVID tekuli. Ekijja kinene okusinga COVID. Atika bakubye abantu mu ntobazi, babakubye bavu eyo, entobazi zisobola okussa, tufune omukka. Olaba, kisa naawe. Babakubye ne bagamba, mu ntobazi. Bani abagoba. Bani abagoba. Abakungu. Bulijjo balinda ki ng'abantu bagenda mu gundi? Bulijjo babadde balinda ki? Mu ntobazi. Bano abakyayina bafuna dde entobazi zonna bazimazeewo. Gwe nsenyonga. Senyonga. Olina ssente mmeka gw'ogoba omukyayina mu gundi nga yakubeezaako? Ensi mugitunze mugimazeewo. Linda ku Katonda. Kino nkyogera n'omutima. Ne baba president nga ndi mbaasaawo. Mugamba president, you are letting this country go to the dogs. Nga muwa bagwira.
Ebi, swamps. I'm telling the president of Uganda. Ani zekuburi. Kwe itachi. Ani zeni botani kotia. Zeni pan Africanist. Abalakuru ni ba kujia kulisti. Mibuzi, mibuzi, mibuzi.